Kale, balamu sizako, mwebale kutugoberera, nsubira muri bulungi nyo, mwebale kubeerayo. Waluwa abana jo binarabye, abana abawala, bali nkaga, 6 of them. Akatambika ali mukubuna ku social media. Rakubeda bawuno mabulo mini nga tebogera ne babasibira. Abana abo, narabyeko katono ku address yabwe. Ngegamba 1942. Ya, nga tebitikirike ka. Kangeze ko binonya. Northern chi. Ya. Alizidia haha. Riyadi 12487. Okay, ndabako address eri Riyadi 12487 Saudi Arabia. Sakan 92003345 08 ogok reference ogok 5 nga 8 2 mugumu bano bagamba bakwatibwa okumala ekiseera bamaze banga. The main point is bamaze banga nga bali mukomera muzibazita detentions ze babasibiramu. Abana bano bali nkaga abambanga ndabude bagamba bamaze miezi mukaga, miezi etano, miezi esatu, miezi munana, bali eyo tebakyakola, babakuba emigo, polisi ebayola byozi ku streets, temala babuuza, nti obagowaza musango ki, olukusanga nga boosa akugobye nga bakuyola. Bana bali nkaga bendalabye katambi nga balajana, lwakubidde baleekaana buleekaanyi nga teboogera watuufu we bali bwenna bagamba mwogere nga emubeera. Message zero kwa mo yangu kutambula kuba na fisinga tu abitegere nti muri mishundu wechiti tuba tuchitegera lika kaba bukabi kabe kigambe kisoka ngoyogera woli nze gundi ndi mchifo wechiti mbona abona olojja ko solo kwa ngo ofuna obuyambi ne bonoda mu benduru ngatoyogera wosangi bakigena kwa kizibu nyo abagenda kuyamba aba na vilayo obashitegera so nyongero bayita abalaje ne government abana bali nkaga 60 people bagenda kola buli umu yogera kiche. Nalabenga bamba abakupengalo, abakupa amaguru, tebalina kye balya, balwadde, banoonya bujjanjabi bonna bali mu kayumba b'ekukumi. Men, nga si byangu, baana bali Saudi Arabia, mu Riyadi according to binasomyeko k'ebitontono. So, baagambye mbase, yagendawo lumu, teyaddayo kwetegereza abaana bano kye baliko ne ngamba kyekigenda mu maaso wano. So, abannaffe abakulira embase ya Uganda, abakutwala government ya Uganda, banange mutusasire. Tubegayiridde banange government, tubegayiridde nnyo. Muyamba abaana bano, mubaterewo omukutu. Mubaterewo avenues ezigenda bayamba. Okitegedde? Yee, banabana bangi, banange bangi ekisusse mbabuulira amazima. Tosobola kumalako wiki nga towuliddeyo bibajodde. Tosobola kumalako wiiki nga towuliddeyo bibakozi batya okitegeera. Bane muyamba abaana bano, banabana baggwanga, banabana bazadde, balina abaana. Mwalimu okubafunira emirimu wano, mwalimu bawa emirimu, mwalimu bategeera bizinensi, mwalimu okubasengekera life after school. Mubayambe gye bali gye baddukira okunoonya obuddamu. Okitegeera. Kale bwe babakoze emisango ne bakwatibwa, mufuba okulaba tiba repatriating nga badde. Badde wano. Embassy yaffe yandibadde ekola nnyo. Omugaso gwa embassy mu nsi endala kuba okurepresenting abantu abo. Embassy yaffe mu Saudi Arabia, ye Uganda, ye betukiikirira. Bannaffe tubeegayiridde gavumenti. Tubeegayiridde nnyo. Wadde muga nti gavumenti yaffe. Mwe gavumenti. Mwe buli kimu. Naye balajana, balami kulajanira abantu abwannannyini. Nga gavumenti weeri ne balajana ne mamafina. Can you imagine? So, tubasaba, Ministry of External Affairs. Mukola mirimu ki bannaffe mutuyambe okitegeera. Bane mutaasa abaana. Embassy ezo musifezetinga zaaki, mubuteekayo baaki, okitegeera. Bane muyamba abaana bano, tulabe ekiddako. Bano abaana bana baggwanga, be babiganye, batikibwa badde Uganda. Muteekewo ssente nga ziyamba abaana bano. Olaba muteeka ssente ku biryo bitasaana, oba okitegeera, sibaya muteeka ssente ku ntambula za ba MP. Mwabule ku ezo, owamu wa MP bado obumbi n'obumbi bagende batambuleko. Uwa kwa tileka abana wumbi kumi mbate ila. Nga kukulida abana bali mendoa kukula tickets kuda wano Uganda mchitegira. Hey. Bali mekume na kumanga wana kutuwa kwecho. Regardless yu nevili yu. Wabaza misangochi. Muli government, you can see it. Tumanye ili yabaze misango. Na hili yu nabatajiza. Nga bali yoro sama nye. Na wenda mbaga mba. Bosi wangu yansu wako street. Hata kusija bazibu. Gorumu nyiza munga ya kasukawali. Ngagwe yebisigadde kati abaana babonabo nabana nkaga baba banji
Tonza kulira America nga abantu be bonna bonna bwebati. Abeera omu ne bamunoonya nga mpiso. Okitegedde neffe Uganda bannange mutuwagaza ki? Bannange mwetereeze nga gavumenti. Mulowooza ku bintu birala nnyo ffe mwatuvaako. Muyambe abaana, bannange mubayambe, temulina kye muyinza kukola kisinga ekyo. Nze wasse Emmanuel.